Do we need evidence? That doesn't happen. We shall always go to jail and come out unscratched, come out even stronger than when we went in. Not accept to be slaves in our ancestors' land. We are not slaves. I repeat to you, Seven, we are not your slaves. We shall be free. Thank you.
Eyani gwe tugenda okusigaza mu kkooti tuleke kukalubya na kulwisa kintu kye tulina mu interest. Nsaba ogyeko mukyala Kyagulanyi ne ba sureties abagenda okweyimirira n'abavunaanibwa ba abavunaanibwa singa kibadde kisoboka be nandisoose okwagala bafulume abalala basooke baddeko wabweru kubanga amateeka gaayogera ku gakkiriza abantu abatusukka 20 mu courtroom. So ojaga kusigaza mukyala Kyagulanyi bibi saaba wa Mboza Alan Lusinde Mbega Mukao ne Mujobole Abdu Nasa Abdu Nasa ne Bijiwa Moses Yes, I'm going to go to the camera.
Yes, thank you.